omuli okusanyawo obutale n'ebifo ebirala katoyinza ogamba nti yebaana baliwo ne mu kiro ekyakeseza olwaleero omuli ogwakutta ebibanda by'embaawo ne gusanyawo emmaali ya bukadde okusinziira ku balabiddeko n'agaabwe omuliro guno gwatandise ku 8 ez'ekiro era nga abatuuze bagezezza okugulwanyisa naye nga bayiwa nsana ku mazzi bajja bikoma ku bisanja abantu bajira meali abeggwawo abatuuze bagamba nti kyatutte akaseera poliisi okutuuka mu kifo kino ate nga bwe baatuuse emmotoka byabwe temwabadde mazzi naye fire brigade zizo batugambye amazzi temuli tetubabuuza amazzi mu kimoloka gagwamu gatya paka yatugamba gawedde muli kimoloka ekijja temuli mazzi ebintu by'abantu byonna biweddewo byasooma batalaka fire brigade emu amazzi negenyalagakuba mu kayumba kamu amazzi negabeeranga gaweddewo ate bazze okuzikiza muli omuliro gwakidde 3 nga teryaliwo bazze balese emmotoka nkalu bazze ate batunuzaamu abantu emmundu kyeki embaawo n'ebibajje eby'enjawulo ebibalirwamu ensimbi eziri mu bukadde bye byasirikidde mu muliro guno wadde nga abatuuze balumiriza poliisi obutakola kimala kutasa mali yaabwe akulira poliisi ezikiza omuliro agamba nti baatasiza ebiwera emaali yiyo eno weddewo kakati ezo emmotoka zaaki zonna lwakiakumuli kumanyi nti ebaddeemu ziri nnya temuli mazzi si kyangu nnyo okutaasa akayumba ak'essubi oba omudaala ogw'ebibaawo ekisi kyangu njagala buli omu akitegeere response ebeera nungi olwokuba nti the first 2 minutes engine ziba ziri olwedde ku kkubo nga zidduka nga zigenda kutaasa that's true poliisi egamba nti omuliro guno wandibaawa gwavudde kusigira ezaalekeddwa nga ziteta tulowooza nti olw'okuba nti wabeerawo okufumbafumba kungi nnyo mu buyumbayumba mu bustructures obwo kyekiyinza okuba nga kiviiriddeko omuliro bwe gutyo ludmia wa kampani erias lukwago atuuse mu kifo kino era n'asaba okunoonyereza okukolebwayo ku muliro guno tugamba poliisi etubuulire kiki ddala ekivaako omuliro tetufuna alipoota tetunnamanya ogw'omu kisenyi gwava ku ki we are with a lot of panic due to the fact that the first car that blew to relieve the fire is it there was no water the second one with none water while the routers taking each and everything fridges laptops whatever and whatever bino ebijjidde nga n'omwezi tegunnawera okuva omuliro ogwasaanyawo ebintu by'abantu mu kisenyi bya bukadde poliisi ezeeteekebwa okunninga olw'obutafunya alipoota ku kiki ne bandi abali emabega w'omuliro guno ogufuuse namulanda abasuubuzi basabye gavumenti okubaddukirira basobole okuzzaamu emmaali yaabwe ivan kimukigozi NTV kusabemu